Omusajja agwana nakkuba. Nsonga y'abalongo y'emunkubya abakyala bannange, lwaki abayitako? Nze ebyo binyiiza nga buli lwabalera bamufiiringa mu mutima mbeera Landani yeeyuna kimbuuza eyo gy'alumbisa obuleera bwe bungi bw'alina nze bwe bumunkubya nga nfuna ne muudu nga mmuwulira akutte ku mpagi ne mmuyiiyiza ne mmukyusiza muwenne ku wota. Ebyo byankunya abaana obbafiirako nja kumukuba mpozzi yeddeko omusajja agwana nakkuba. Bw'otamuzuukusa omusajja agwana nakkuba mpi ayite ku balongo kiki talina nakweraliikirira. Sessanyu ly'omukyala ng'abaana bo bakutte mpola mpola nnyo. Mukuba kumuyigiriza si mutima mubi baganda bange, nze ntaasa baana bange saako ne fyuca yange. Bw'onsanga mu kkubo ky'otategeera buuza toloba kunnyonnyola wa weetaagisa. Tusiiba mu bushi tuzipuulinga ku lwammwe zitusumbuwa ffe tulumwa lw'abasajja kyannaku tebabigiwa boyi. So nga nkoma ku mboozi naye abasajja muswadde maama. Nze natuula ne mu nsanafu nga nsongerako ne zinnume nkagga kwe kunyiiga omusajja agwana nakkuba. Obudde bugaluze ku bunnaabo. Naye ki ekinkuba ennyo kityo? Sessanyu ly'omukyala ng'abaana bo bakutte mpola mpola nnyo. Ekitabula amaka tebiba bingi byekuusizaawo obwo butakonkona. Lwaki muno omusimba evviivi? Nze nyumirwa ekisaawe naddala ng'enkuba yatonnye naye gwe n'okirumbisa. Amannya abampita Tereza akali munda muwala wa Toofa. Amannya abampita Tereza akali munda muwala wa Toofa. Nafuna omusajja w'ekibuli eyammalako emirembe bannange nga ŋŋamba okukuba obanga inankutama alyoka afuna ettageti ng'ajja anampisa ekikyusa over speed ankomya ziroobwe agenda okuwunzika geemu nga nze munne ekitaba kye ndimu. Bwentyo nadduka misinde muloope wa mukulu w'abakyala. Nabakyala namusanga ku ntujjo ng'ali kulya agaaba n'obuswanyu naye ssebo yabuuza n'amaanyi ani asumbuwa okunzija mu tulo. Konze mukyala wa Kasule gwe yaleese ejjeggulo omupya. Nafumbiddwa omutemu kaaso yandiba wansi ankubye ekiso. Nabakyala okunkebera ebusi yakwe kulaba amabwa ge nnina naŋŋamba nti kitalo nakamya wandiba obadde ku mupeera. Sooka osule mu ddiiro bwennyakunyigo lyokoddeyo enkya. Nze obufumbo bwagaana wadde nga namala nenzirayo. Obufumbo bwagaana wadde nga namala nenzirayo. Omusajja waayita wiiki naŋŋamba nsiriiza entamu ng'ate nze buli bwe nfumba sirabako ntamu eba esiridde. Yambuuza lwaki tewatyaba nku ne muddamu ffe twali mu tawuni nga maama afumbira ku sigiri ng'enkuutu zaagaza kyate. Nze oyo natuuka ne mmuleka ne nfunayo olulenzi oluto. Ono mwana w'e Busoga ng'obiyisa naye yantama alulwe nga nti ayagala akaboozi ne ku lubimbya kujja ku nkumbi. Yambuuza n'ekibuuzo nga mukambwe nnyamyuse n'amaaso tikwata yenda kuzaala n'agyali emboolidolima. Iralambaala mu kapanka mmala endija okutimpula obwigo. Ekyuma kigemye omuliro gwompiisa kiyinza nkuula. Gano maanyi ga Katonda yeya wembaga obuleeyi. Ne bajjajjanga abagenzi wentiisa bayinza n'okunyiga. Amannya bampita Tereza akali munda muwala wa Toofa. Bampita Tereza akali munda muwala wa Toofa. Ginajja omusajja w'ekibuli malako emirembe bannange. Ngamba okukuba obanga inankutama alyoka afune ettage. Ajja anampisa ekikyusa over speed. Alina wa